nyenye kinsuti wenanga mukokolima kokoliroko kokoliroko. Kusabo mwenye omwana wa Mukama uno azatutaze okufa. Kristu amezaliwa. Buli ggwanga limbe, buli vivi lisinze omwana wa Mukama. Obaddewo okulwanikubuza okumalako na guno omwaka kusaba oyimbe nti kale buli kiseera naye kuno genda ku muchachi oyimbe nti kati imba imba bambimba kusabye kyusa imba woti bitasa tukube emilele givuge kasitani kaswale. Central Uganda, Western Uganda, Northern Eastern, oh Uganda yange, East Africa yote tutaimba, oh America, Europe, Asia, Afghanistan, katimba. Time ago in Bethlehem, through the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Omwana wa Mukama uno azatutaze okufa. Buli ggwanga limbe, buli vivi lisinze omwana wa Mukama. Obaddewo okulwaniriza okumalako na guno omwaka kusaba oyimbe nti Yesu Kristo nange netuuka muganda we kubanga tuli baana ba Katonda ne mwana wa Katonda nange ni mwana wa Katonda nezija ku lunaku ku mwezi gwa muganda wange osimyeyo otya yewona woli akawungeza akalungi esatu tumeze emisipi gyaffe tutimyumyule era mabaina omusipi wa China mulobi kubanga ze ntuuse saa zimaze okukola saa 12 zino ziri 14 esaa zimaze okukola 12 ezona kuno olwaleero senga ojja abato n'abakulu muliyo mutya abakomyewo kuva mawanga ag'ebweru okujja n'okuja Krismasi abasanaavu namwe ne babuuza kuba wakadde oli musama wazenya akasente naffe ne kabula twakayinza okatume tukasaasaanye oliyo otya akajambo nabira ku YouTube kajambo ali ku YouTube nga bwonabira nawe ne nkubuuzako otyo osigireyo otya so maze okuyingira ni mu mood I'm feeling the Christmas Merry Christmas and Father and Happy New Year omwaka ogujja omulungi 2018 amayimbe Mary no kati ebintu bisatu kumpi
Merry Christmas and children and father and happy new year. Nzenga tabik bamwe yazalo mwana ayino mwana ere kitawe kali zo not miss obikate mirundi esatu nowe bagaliza abantu mako mujja 2018 munoje nnyo ennyo. Merry Christmas and children and father and happy new year. Ulilo oluzungu ulilo nyinyi olwenda masagali jina lusomera namasagali girls binavenda masagali girls eyo nga bango byeyo ninga nesubira na bisusa girls ejina subira sini yange yokuna ne komao kusini yange yokuna nga sini yokuna isomera na bisusa girls wenda somera aho emanyu aho waliwo ka primary aho tunasomera byenjogera tebikwatagana tebikwatagana abalera filmu lero tukakora filmu eyitibwa Pirates of the Caribbean esemye yokuzanyibwa tugenda gira behind the scene yayo mwemera bala Pirates of the Caribbean esemye yokuzanyibwa je tugenda okulaba lero behind the scene wala ku Top TV mukabata show ingeri gibagizanya mu esemye pya esemye yokuzanyibwa ngera kulaba ingeri gibagizanya mwere yakiraba n'abatagiraba ngenda kunyonyola kyotalaba nawe yakiraba ukinyonyole ukitegeere mu filmu zo lunaku lwaliro. So bana bagambe kojja mugambe boli na bagambe bakozi bana bagambe waibere mugambe wechibana mugambe akologa filmu mugambe ntirero tugenda kugira batu tujigwenyalwe behind the scene yayo filmu yafitibwa Pirates of the Caribbean esemyeyo alenga bali twanayita lunaku netamani sandise natete akugera kutusako picture of the day geno kola kawunge school alino fana church nakola lunaku nange simanyi tamani sandise ajja kikulaga nawe ojja kulondako ebyo tudde ala ninane video ya WhatsApp nene video ya WhatsApp empire eri mabuzi ba picha wala pichi zinezibukira banga abakola ko kudde ku mapichi waleka bambala ba ku mulubu bajaji wala ba ku TV nengera kula abantu basinga kudde ku pichi lero mu WhatsApp olabe gwe biwado olabe byomanyi biwero nabo olaba bejinga jinga mu kibuga bamala budde bakumalira budde ngenda kula basajja bejingira ku kijinga teba ku bichiko mu WhatsApp. So abaso olabe no kubera ku TV na wanaweza message yakaliza abantu mako omujjano ku Christmas enungi ba Christmas muzayo kisingemu yone tujikala kati tujiriye ojja kugenda ku WhatsApp yo welese message ejja kubera ku 0775 ali musatu atano musavu 0 ejja kuya 0775 ali musatu atano musavu 0 namba ya WhatsApp ojja kuweleza message yo tubeka tugira ba na wataina WhatsApp so kuweleza ku namba yo nyinyi WhatsApp yo message yo eka message kana agafa ngaba mufuna apola ku 0775 ali musatu atano musavu 0 kujja ba tuwemeremba saonesha yakamugezi kolwane bajaba semo yera bikenacho okutandika kubanga sinagitandika sinagigula sinafuna feeling sinabera feeling za kawungezi kolwane atao kampulise omujulizi ovo okulaba netwere bibera live ku top TV ali bibera live okuba mu church ya Christian of Church bakereka kuli wa Pastor Jackson Sinjonga bibera live. So chikuna nyala kunoja no bibera byako nona abantu bawo obujulizi nawe no waro wongo oli live no kakasati ya bintu bya dala si akia esibipange atu seka kale tole so baka iba ka Christmas akusoko kade maloka feeling apulide kaliko music pulide kale mo luzina soko kamba kaiba ka Christmas maloka ozinamo maloka Nakana abadanyi kadoto chusa kusaba omwenye omwana wa Mukama uno azatutaze okufa Kristo amezaliwa buli gwanga limbe buli vivi lisinze omwana wa Mukama Jesus Christ is born obaddewo okulwani kubuza okumalako na guno omwaka kusaba oyimbe Kristo amezaliwa obadde bize kale buli kiseera naye kuno genda ku muchachi oyimbe Kristo amezaliwa kati imba bambimba kusabye chusa imba woti bitasa tukube emilele jivuge kasitandi kaswale Central Uganda, Western Uganda, Northern Eastern
mundu za Christmas wetegesedde abantu bakwetegeka ebintu era kiwaguzeeko shopping wagikoze batunala bali ne wiki gye tulimu eno neddakaawo ebintu bagenda kubyongeza pay so ino okulangudde ebintu kamukyali engatto osimanyi ngoye tulina osiresoti nga namwe abagenda mu kibuga okuba bava mu byalo amaala nga bajjudde nga mujja Kampala ku shopping akulangoye mwegendereze n'abasazi b'ensawo babalinze n'ababbi babalinze n'edduuka lyologeramu ennyini oluyinza okuba muli bwomwaba biso mwegendereze nnyo Christmas sale mwegendereze nnyo sinaba kubeera mu firingi nnyingi nnyo baasina zidube za Christmas neesunga kulya nkoko ne baleese wenyini wati Christmas kazina olunaku lwa Mukama lunaku lwa Katonda abantu ne baleka batamiira emyenge gigenda kugwa amafirigi mabaala loogi zijjule amakanisa bwe nga temuli bantu simanyi lwaki kunaku ng'ezo eza Mukama ziba abantu bajjuza emyenge bagimazeemu amaloogi gajjudde so nga abantu bona bandikadde mu church kunaku olukulu lwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nze kasokedde ndikidirewo kubanga mujja kubeera muliro babookya nga fe abatuukirivu abaasabanga kunaku enkulu eza Christmas nga twesi tubeera mu church netubeera omwo fe nga tuli mu ggulu muli wali mwemuka nga wabookya Christmas mwabaga mutamidde ffe falonderera mwe mukudigira bakayimba kenja okuzinira Katonda mukulu mazina mukulu kenja okuzinira Omukama nga mwebaza Yesu abadde nsingagana abadde anyikadde otyokyusa nkusaba omwenye omwana wa Mukama wuno azza tutaze okufa buli ggwanga limbe buli vivi lisinze omwana wa Mukama obaddewo okulwanikubuuza okumalako na guno omwaka nkusaba oyimbe nti obadde bize kale buli kiseera naye ku luno gendako mu kyaki oyimbe nti kati yimba bambimba kusabye kyusa yimba bwoti bitasa tukube emirere givuge kasitandi kaswale yes tulina okubanga tuyigira mu feeling kubanga Christmas nowala abantu bagenda kulya kawunga maye kiswaza nnyo Christmas lundi akawunga kakasooli alina okalireko ebugere bw'embizzi temuswala bannayuganda kiwa Christmas maze ebbanga ddene ng'ogyetegekera kunaku olwokunoba n'okala amaaso kaba balese ne zaabuze olina omulala ng'aleka ku bugere bwa mbizzi oba ku kigere kya nte kyalidde kawunga olusi kawunga kabogo oba ku muwogo nga sente zaabuze naye ng'omwaka amaze mwaka mulamba nga amanyi Christmas jja kujja olina ati Christmas nasobola kulya bawakangoye natasobola bakulya byakulya mu sente zaabuze naye ng'amaze omwaka mulamba ng'akimanyi Christmas gyeri banyina base okatandika eshow olunaku olwaleero agenda okuweereza message egenda ku mikwano gyo ati werebere n'amakugero giweereza ku 775 23 57 04 ngenda kudda nsoma empalapala message eziriko ku simu ku WhatsApp okwo n'abatalina WhatsApp osobola okuweerezaako message kwerinamba enyininyini ate teweerabira onawo otudde firimu gye tugenda okulaba kawungezi kolera gita Pirates of the Caribbean behind the scene ya Pirates ensembi y'okuzanyibwa gyegenda okulaga engeri gye bagizanyamu okakasi kyola nekyotala shyo kagitandike Top TV buli kumacha ebekutuusako programu Morning Link weetaaga okumanya olina by'oteetaaga kuyitako tetulina mazzi ekidomola kimu kya nnusu 7 ate bw'otwalayo lita 10 bakukkiriza omulundi gumu ate muleke mbabuulire
tewali mu Uganda muno muntu alina stamina nga President Museveni. Ekyo kyogera ng'akimaliriza. Weetaaga okumanya olina by'oteetaaga kuyitako ag'omumpapula agaakagwawo gano gaba masu osaanye okugamanya. Gavumenti tugikoye tuyisa bubi ate naffe twagala n'okuwaza. Enteebereza y'obudde, ebyemizannyo, ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Morning Link, Top TV, buli ku makya. Mujje tubeeyo Mukama apanga mu national celebration gwe jangu tubeeyo Mukama apangira abaana be 3 Desemba twetegekere guno ogujja jangu n'ekirwadde kyo Mukama asobola basumba abalungi basabe naawe Tosuwa National Celebration 2017 olunaku lumu mu bifo bibiri ku Sunday nga 31 Desemba mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 National Celebration. Embaga yaffe eyawamu eya Mass Wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church y'ekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gw'abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagattibwa mu vumbu obutukuvu olwateddako. Kaakati gw'omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa oba gwe yakalaba mwana muno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu ekyamagero kyo kiikino. Ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Ssenyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2. Teweeraliikirira kintu kyonna anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC. Mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church. Okumanya ebisingawo 0704 55 422 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22. Tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Oyanirizibwa mu lunch hour special eya Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Ssenyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinaawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo naawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandika nga ku ssaawa 6 okutuuka ku ssaawa 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Ssenyonga mu lunch hour special ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Mandalagira buli kimone tukuna eyumbanga by'abobulimba mubeeyo twawabadda munajjanira kuseera simanye tusiza zenkakasa mulijjanira obujulizi ne buweebwa zenkakasa mulijjanira obujulizi ne buweebwa Yesu wasennyonga kola. Television, your family network. Yes! Mbapulisa mlaba wakabafe ne bagati kiri okezo baga iba Christmas marokuna feeling nga wendetekekera okulya sekoko maye simanyi lwaki kuna kuzeleza Christmas enkubo abantu enkubo zibasinga okulya naye embata tezirabikako mu butale embata teziribwako lwaki temutuliyako naffe mu nnaku enkulu naffe embata tuyomba bakada Christmas ako enkubo zezigenda simenyi sekoko simanyi bityo n'obumi temuliika embuzi ente
easy embaga tuyo twaite mutulia Christmas song soko baba baba za Christmas wano tuandike kusaba omwenye omwana wa mukama uno azatutaze okufa buli ggwanga limbe buli vivi lisinze omwana wa mukama obaddewo okulwani kubuuza okumalako na guno omwaka nkusaba oyimbe nti obadde bize kale buli kiseera naye ku luno gendako mu kyaki oyimbe nti kati yimba yimba bambimba kusabye kyusa gano ge mazaalibwa azaliddwa omulokozi azaliddwa tanazaalibwa kubanga azalibwa nga 25 sawa zino ndeero ebisaa emisabiri mukuluma ali mukuya ku yembe mpo ali mukuya ku takaawo atyo yayeteekera okuzaala omulokozi nga 25 Desemba tukakula firimu eyitibwa Pirates of the Caribbean behind the scene era ndakikeezidda kutugenda kutuba tugisumulula kulaga ekiwootalaba ate nkulaga nebirina kusuubiza okulaga nzatula kutufaana ekitola kuleeta balandisandize nateete ate awo nina vidiyo ya WhatsApp egenda okusiibyawo begenda okusuza nga olowooza kavidiyo kugenda okulaba nze Wilson ebwayise gyebaleko kabaata bagenda okukebwa omuliro ogenda kwokebwa omuliro Wilson ebwayise agenda kwokebwa omuliro nze wandira tone okuva wenge jinja kabaata kuyita okulya mmere Christmas bamuyita wandira tone ali buwenge jinja agambye apita okulya Christmas nve Kampala ninyama bavuga amafuta ngende buwenge ndi Christmas male nkomewo e Kampala awo mbaseka nga ambulance my ambulance wetu kanga ngetwala omulwadde wa mudwale olungaseka nyumiddwa nnyo ekintu kinsesa nga wembaasa kuyinza kuloza ambulance yeyisaawo omulwadde abaana bange babaana abasimanyi nagaana mukozi okuteekako TV nga ndi ku TV kuno nagaana omukozi okuteekako TV nga abaana bandaba kubanga simanyi kusomero kye banyumya bazadde baye balooya bazadde be bakola mu bbanka taata babaseka nga ambulance ku TV Samples and music. Bitasa tukube emilele jivuge kasitandi kaswale Central Uganda, Western Uganda, Northern Eastern WhatsApp ya fea kama ngezi kora video ya film tukatwala film eyitibwa Pirates of the Caribbean behind the scene yayo olabe kyotalaba nebyenkulaga bigenda kuba byaddala baze nkulaga ebisembe katukulaga ekitazo katugere mu film yaffe iyo onako lwaleero osobola behind the scene ya Pirates of the Caribbean. Pirates. Yes, Merry Christmas and Happy New Year. Kantuka kujukiza nti naku zozi tusera ziwede wetegeka tugenze mu filmu eyitibwa Pirates of the Caribbean we bamita Captain Bobosa. Gwene yagiraba ko filmu batagimanyi mu filmu bamita Captain Bobosa oyo gola mu filmu oyo yali amaze okuyingira mu filmu yali amaze okuyingira mu jiri abangereza nga akolagana nabo mu movie ngabo mulaba bita Captain Bobosa bali mu kumufiliminga ndoza kamera ogiraba gwene yagiraba Pirates of the Caribbean yene yesembe yokuzanyibwa je kulaga behind the scene yayo njalo olabe yota
otalaba wano ku Top TV Kabata Show limu gyolaba tugenze mu Pirates of the Caribbean. Captain Bobosa kaba muli kumufiliminga mugenda kuba mu black obo tobutya bwajiddeko so totya onna obulabira oyo mukazi gola mu filimu yali omulogo yali amulaguzi mu filimu eyo gola bakwata naye akatunduke mu filimu yali mulaguzi ng'asobola okulagula ebigenda maaso mu filimu bamukwata mu kamera omulaba bamukwata mu kamera ezo ne kamera ozira zizirino Captain Bobosa uli eri emabega n'atambula ndoza mu filimu kamera ezo tewaziraba naye walaba bulabi bintu nga bigenda mu maaso. Pirates of the Caribbean gye tulimu gye tulaba kyalaba sewo nawo otudde ku lutimbe obubulako butobutya oyo gwe tugenzeeko ye mutabani wa Werutana yali anoonya kitaawe nga bagenda mu filiminga ne obutundu bwenjagala olabaawo ennyo mu filimu eyo obulako obujja tobutya bo buli kantu kennyini awo oyo yali omulogo gwe baali bakutte mu muvi no sobola nga bamufiliminga bamukwata bamusibye omuguwa we baali babateredde kalabba mu filimu akalabba kaali kawanvu kaali waggulu nnyo naye mu byaddala njagala olaba kalabba bwe kaali kakoma mu filimu waliwo akalabba nga kawanvu kali waggulu ku kituuti ate nga wano wansi waliwo abantu bangi mu filimu naye mu byaddala ogenda kulaba ekituufu bwe kyali. Tuli mu Pirates of the Caribbean Top TV TV gyolikojola bali bwayise wanegera nankulabye Kaswi namuŋŋoona nawoli goli kutimba wali Jinja Buwenge mwenna abalanyumirwa filimu kakusu ndowooza olabaawo alaba kiri ekisajja ekyali kibasula kalabba kikiri eri naye kikwewunyisa ndowooza obadde olaba wa kamera oyo bamukuba ekiti mu filimu era kikyo Jack Sparrow akulaze nti amukubye ekiti naye oba wetegereza ekiti ekyo kiyise mabega waako natakimukubye ku mutwe naye mu filimu bakimukuba ne kimementuka nga kamera ffenna tukiraba ffe abaali batudde nga tuziraba ffe abalabira awaka twali waka mu ntebe zaffe mwabalabira mu bibanda mwali eyo nga muli mu bbugumu babanyigiriza ffe tuli waka tulaba nkudaala Pirates of the Caribbean behind the scene gwe bayita Jack Sparrow bomulaba nga bamufiliminga kamera ndowooza ogiraba yiiyaawo ne Mr. Gibbs uli eri emabega Gibbs mulaba uli oyakonya ku Jack Sparrow bayita Mr. Gibbs nzimanyi kuba nzirabidde ebbanga nzimanyi Pirates of the Caribbean akola byakagudde ke kagundi akagwa akalabba akagwa mu filimu naye mu byaddala ndoza okalabye katandika okugwa kaguddeko kale mu filimu bakasuula kati oyo gwe mbadde nsinga gwe njagala olaba oyo mu filimu yali alina enviiri ezaali zitengejja obutengejja mu filimu yalina enviiri nga zitengejja butengejja mu muvi naye mu byaddala talina nviiri mwetegerezaawo mu filimu enviiri ze zaali zitengejja nga kigambibwa nti yagwa mu nnyanja n'afuuka muzimu naaba nga atengejja butengejja enviiri ze zibanga eziri mu mazzi naye mu byaddala mwetegereze ye saluza mu filimu bamuyita saluza nozobola talina nviiri mu byaddala naye mu bya filimu yalina enviiri nga nnyingi ku mutwe naye mu byaddala tiyalina nviiri nga bwebiraba Captain Saluza mulaba nga bamufilimi nga bamubuulira ekyokukola nga ali ne Captain Bobosa abo badirekita mulaba nga bamubuulira ekyokukola nga bagenda bafiliminga Captain Bobosa oyo yaawo ne Salusa mu filimu we yali afaanana nga ine owaddala yoyo nga bamulaba afaanana nga bamutereeza ekkooti Kabata Show jala sojo likojo la tula filmu etiba Pirates of the Caribbean ebyokulaga nkyayina bingi so ngenda soka kuitire mu kasamba tukwa tuyengere baso ne show onawo tudde abantu bali nasana abantu bali bugerere n'abali ba film jira ntukwala bute busobola okudduka misinde kubanga udde tuina Captain Salusa nga bamufiliminga mu film yayina enviiri nga nnyingi nzola atambula maaso ga kamera basobola omukwata mu film yayina enviiri nga nnyingi mu film olaba eryato mu filimu lyali ddene eryato olaba mu filimu lyali ddene nnyo naye ekikwewunyisa mu byaddala ke kakatono okwolaba naye mu filimu gwali ogwato nga gunene nga guliko abapirates bangi naye mu byaddala ke kokolabaawo okolaba katambula aliwo abalabi ba pirates mwena abaze bagira bakenda kulaga filimu eyitibwa era pirates yenyininyini kenda kulaga eryato lya Black Pearl eryaddala we lifaanana oyinza obutayagala kuddamu Diego mbadde tulako mu filimu naye mu filimu kyali kinene nnyo ekyo ekyato kyolabamu onawo oli Captain Saluza mukulaze nti mu filimu ng'emaze okweditingibwa n'okugwa yalina amaviiri nga mangi nga gonna gatengejja butengejja ku mutwe naye mu byaddala yali talina maviiri nga bw'omulabyawo bwe bamukulagaawo eyo yesembeyo okuzanyibwa mu filimu za Pirates of the Caribbean lwakuba nze saagitegeera yali ku mulama kiriya naye nze saagitegeera filimu eyo saagitegeera nze teringa ziri Pirates ezasooka terina nnyo mulamwa
abali kugifiriminga kyesinze okwagala weewuunye mu kapaati kano kekulaze bukyali bungi naye kyenjagala weewuunye ye salsa mu firimu yalina enviiri nga zitengejja naye mu byaddala nga talina nviiri kyembadde nyisinga okwagala weetegereze mu kantu ako Jack Sparrow nga bagezaako omukwata ndowooza omulaba ku lyato kamera oziraba eyo kamera eyo gyolaba eyo omusajja gyakutte eyo ne gavumenti ya Uganda tesobola kugigula mpozi nga yeewoze bwewozi mu Bachina ne bagiwa sente n'eruuka egigula eno gavumenti y'abantu oba erina kiki ekyayo eyo kamera gyolaba eyo gavumenti yayo tesobola gigula eyo bbeeyi yaayo n'omuwendo gwayo yagigula egikozesa eki nga kamera gyolaba ekwata ekyo ekintu ekifaananyi bwe kityo Kabata show banyala basewo kyoliko gyolaba ebisigadde enjabyo kulaga olunaku olujja kuba lwankya n'akalanja kakulaga kapaati babbira banka baleke bateke bagende ne banka yonna embalasi zigisike nja kulaga entufu yali efaanana awo nga bali mu kibira bali mu kufiriminga kakazi akadukanoza kamera oziraba bali mu kibira bali mu kafiriminga ekibira ndoze ero kiraba awo omutego we gwabayoolera naye ndoze balaba baliko waya ziiziro ziraba waya tunula mu mugongo gwabwe olabe waya enzirugavu nekiba ekitimba nekibasika naye ekikwewunyisa ti ekitimba kibasise si kyekibasika nga kyo baliko waya mugongo ezibayambako okwambuka nga si kitimba baleme kulumizibwa okitegede mukwano gwange alaba Kabata show toliko tolaba Pirates of the Caribbean gyobadde olaba behind the scene yayo jagenda kulaga mpolapola tukyengere maaso nation. Hello. Okay, one more time. Njafuna feeling za Christmas awo nga wenze tegekera bannange yekyo abadde nsindagana abadde anyikadde otyokyusa kusaba omwenye omwana wa Mukama wuno azza tutase okufa buli ggwanga limbe buli vivi lisinze omwana wa Mukama obaddewo okulwani kubuuza Merry Christmas and Father, the children, and Happy New Year. Kabata show you to I think the program Mr. Kabata. I am James Wanyonyi Adonai. Adonai James Wanyonyi Kajambo. We were going to come to James Wanyonyi or Adonai. I had to get a funny channel. I chat about it and Senate. I told you to have it out. Chichi, because of Nakurano, Nacho Chickens. We are going to message you. I tell you what, no, it's for you. Ekikolero olunaku leero agenda ku musanvu ttaano abiri mu ssatu ataano musanvu 0 abiri mu ssatu ataano musanvu 0 yalina by WhatsApp noba tulina WhatsApp sobola okuweerezanga nno ku simu kwenyininyini message zaffe zino ezaffe ezedda kaasooka okulaba ekifaananyi ky'olunaku leero olabe ekikoze olunaku lwaleero olowooza kifaananyi ki sooka olabe gwe ekifaananyi ky'olunaku wano mu Kabata's Show nga kikutuusibwako Tamaran Sons abagula n'okutunda ebintu ebikozeseddwako n'ebipya basangibwa Nateete ku kizimbe ekyale kya Central College mu maaso ga Oilcom oba Najja Nankumbi ku Sebu Hotel mu maaso g'oluguudo lw'e Busaabala.
Yes, all right. Tugenze bifananyi byaffe ekyolunaku kuno lwaleero kiwe kigenda okukolera olunaku tuli mu mwezi gwa kugaba naye muno muwadde kati olina omwagalwa we era mukikyalawo muwe ekintu kyonoonya bintu byagenda kugula mu masupamaketi genda temakandiiziko ogenda okagule kasimba omwagalwa omugaye hi baby I love you this is the gift of the Christmas omwekirabo kya Christmas kakuta kamenvu lukanayengerera wajja okukalira ku lunaku lukulu lwennyini muntu bwamukwala muzolaga gewawanda kakoto kamenvu weyewunyiza surprise nenaku abakazi bawa ne Kampala bagala surprise za chicken and chips bagala surprise omutwalo nga 10 mu surprise nekibagala abakyala b'omukyalo ogenda n'ekifene ekyo ekitono nga nagita nkuwadde surprise ya kifene n'ekimuza ina ku 2 kyengere n'asiima nagabona opadde ekifene kyange n'amata emiwula birungi n'akubuza akabuzo ngaako naye agalagala ne Kampala gagala chips chicken zimanyi pizza okulira omukazi pizza nga nawe togiryangako tulina ekifaananyi kyana kuleeta Mulandisanise nateete wabadde ebizu bigira batabyagala kuba bakafaananyi obadde opakinze emmotoka yawe era gwolinze kirole nekiva eri nekikugwira amazima gennyini kale emmotoka togiriimu olina ofumye okugula ebintu ku dduuka ogenda okudda nga kirole kigibuutikidde okola ki nga bwokiraba nga nakikuga yadduse dda oli mu Krismasi kifaananyi kyana kuleeta Mulandisanise embwa zazedda ku obligato zezigenda okuyimba Christmas carols Christmas carols zenyimba za Christmas Christmas carols zatuuse dda nga zigenda kukola ku obligato ku wiiki ejja nga ziyimba Christmas carols tojja ekifaananyi n'oteekayo ne baana b'engeri gyenyimba mu Christmas carols z'embwa maye munyina emitima akivieko kunteekayo ne bagamba badde ate ngawona ekifaananyi kyonaku baba kufaananyi osobola okwetikka ensujju nga ziri ku mutwe nya nga tezigudde ngabula ekifaananyi ekyo bwokiraba osobola okuzeetikka tulina Mulandisanise nateete agula n'okutunda eby'omunyumba ebipya n'ebikozeeko nga bano ebitanda entebe salibodi gas cookers fridge as DVDs radio ne TV size zonna Tamala zirina era zikapeti n'emifaliso abalajjo asangibwa nateete edda walinga Central College ane kuwa entebe maaso gekuba erigenda ebisaba Tamale waali era ngenda kuwa enamba y'essimu omukubireko akulagirire oba omubuuze kyoyagala akirina akitunda atya nze Tone okuva ebuwenge ekifaananyi namba 2 kyekimukoledde olunaku Tone ali buwenge omusajja mukuluzi omulaba ali mukulya piraawo kagundi kalamba oba kataasa ako kalamba amazzi boxi ziziri waliwo zaba ez'amazzi ali mukulya Krisimasi ekyo kyali kya Krisimasi mwaka guwedde kale simanyi guno okuddaka agenda kulya atya guno gwe tuliko simanyi gwo agenda kulya atya tuli mukabata shoba jaba sonda wo tuli Top TV TV joliko jolaba Mulandisanise nateete yakusanga ekifaananyi ky'olunaku Mulandisanise yagula n'okutunda eby'omunyumba ebipya n'ebikozeeko kakwenda bayatabala omukubireko ng'eminenze Mulandisanise njagala kino ekintu okirina naye togenda kumenya nnyumba z'abantu mu Krismasi eno mbutwalire Mulandisanise ekintu akigule nedda Mulandisanise atwagulabiramu era atundabiramu tagulabidde agala kintu kiriko obukakafu era kyakuwaako ssente zo oba naawe wakuguza kintu kiriko obukakafu togula kintu bwa Mulandisanise wadde kikozeeko n'olowooza nti bajja kujja bakikime bannannyini waakyo nedda essimu ya Mulandisanise eri 0750 66 86 78 eri 0750 66 86 78 kwebyo byerabye kiriwo ekibadde ekikyo ekyolunaku ngenda kudda ne kavidiyo kafe aka WhatsApp kajja kunyumira nnyo olabe ngeri abasajja gye bakolerako obukodyo ku piki pakwini ebyekampala ebyembwa ekyo kye kibadde ekifaananyi ky'olunaku nga kibadde kikutuusibwako Tamala & Sons. Top Television, your family network. Mujje tubeeyo Mukama panga
national celebration gwe jangu tubeeyo mukama apangira abaana be asatu mu Desemba twetegekere guno ogujja jangu n'ekirwadde kyo mukama asobola basumba abalungi basabe naawe tosuwa national celebration 2017 olunaku lumu mu bifo bibiri ku sande nga 31 Desemba mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 national celebration. buli muzadde yandyagadde okwera omwana we mu ssomero ery'omutindo omulungi. Leeta omwana wo mu Lifedan Boarding Primary School ne mu Secondary Code High School A&A Level Seta Bajjo gayina abasomesa abatendeke ate ne library ejjudde ebitabo abaana bye basoma. Science and Computer Laboratories gayina n'abasawo batendeke gadde ne boarding abaana basula bulungi ate nga balya bulungi. Ebyokwerinda gulugulu kilomita 1.5 okuva ku luguudo lw'Ejjinja awo mu Kigunga Trading Center Seta Bajjo. Essimu noti 5 1 noti 2 oba noti 7 nya noti 2 6 buli mwana yandisomeddeko mu masomero gano. Embaga yaffe eyawamu eya Mass Wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church yekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gw'abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagatibwa mu vumbi obutukuvu olwateddako. Kakati gw'omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa oba gwe yakalaba mwana munno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu ekyamagero kyo kiri kino. Ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Ssenyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2. Teweeraliikirira kintu kyonna anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC. Mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church. Okumanya ebisingawo 0704 55 422 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22. Tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Top Television, your family network. Akaliwo ku WhatsApp wano mu Kabaataazi Show. WhatsApp.
ke kaliwo ku WhatsApp wano mu Kabatazi Show ku Top TV. Yes, ndozo lenza ya mkulunga ali kupiki katuwanga zono jikolera ko omuntu wenya ngatekudere atenga temukubye ne wane Kampala simayima kisobola balaba okubajaji bakujeka matala maso bejinga simayima nakakyusiza omufo ebyo bikadde sokola abasajja bitu bakola kawungezi ndoza bakatweka kugendedde likagendedde mu yakawungezi kolwalero tugenda baleka favori mu Uganda n'omusyabi n'ebisajja mukulu Kasole Mark Jackson atuludde ebaddewo na olwalero nakye tugenda okuwunzikira mu kiro bikire tusubira okubayo n'encha mawuleka fagocha agoli mu Uganda zeka bato wakabata short singalencha kusazi ja kwera 12 abasule munyi bajana basebo zechigadde ediyawe eyo yebadde Kabatazi Show. Kokoliroko